Yes, omuboni wa baba omulungi omulizi omulungi kuba mulimu abawulira ng'ate tebali kubona abandaga. Glory be to God. It's such a very beautiful Sunday morning. Ni program tumusaka ekibumba bwoba owunye nayo munnange buli kimu kiba kijja kutambulira kubanga buli bw'otandika obulamu buli bw'otandika olunaku buli bw'obaako n'ekyokola wabanga oli kusoosa Katonda kitegeeza everything is going to move on specifically for you ng'ate ensonga eviire wa Katonda. Munnange oli walani ffe tumusaka ekibumba bingi n'ebijja okuba mu programu eno, but may you be blessed as you are watching it from the beginning up to kunkomerero. Tulina bingi ne betujja okubona, tulina Pastor Wilsongs Muwanguzi owa Wilsong, tujja kuba naye, tujja kubamu ne Christian events. We're going to have a lot of things in this program tumusaka ekibumba. Happy New Year, Avakambona today, because there are those who are bakava mu kyalo and are now back mu bifo byabwe towns edenda ulo. Yes, omwaka guno kyolina okulembeza bw'oba kali kwetwalira Katonda ng'omuntu. Take him as your personal. Because when omutwala as your personal, he is going to make a very beautiful plan for you for every day, for every week, for every month, for all the years. Yes, manyina abagutandika ngati bali bulungi, but right now I assure you kasitoba n'okwikiriza Katonda ajja kubanga akola kinga atambulira walani we munnange. Yes, nze kisambira dana paka essaawa dda kuba 5 nga bwe twakatolera tovaawo katwire ne our one and only God is calling Pastor Wilsongs Muwanguzi abenga atukobera. Last time twamuleta ng'omwembi, this time tujja kumuleta nga pastor atukobere ku biki byajire nga akola mu buweereza bwa Katonda katwide. Musumba Dr. Wilsongs Muwanguzi. Atenga bambi, he is a gospel minister. At the same time, he is a pastor. Binjino byajire nga akola enemba ninjino abasinga obungi tubaitu mwidi munemba nga bwe nabakobye enemba butyolo lwasose lwembalwe, but he has done a lot okuba nga akulakulania obuweereza buno bwa Katonda. Today we are with him here mu program tumusaka ekibumba. Today Iwali Kubaba TV, this message is specifically for you. Lwachi otyaimeo Katonda alina ensonga lwachi akobye nti tyama owulire ekigambo eky'olwalero. Kale munnange tyama oyikalire otebenkere ekyo kyonna nabakoma nti tumusaka ekibumba oyinza okuwulira ebigambo bingi, but at least pick a word out of it. Bw'onoolondamu ekigambo nga totwalira ebigambo bingi oyida kuba ng'ate kabiri okola ki ng'ofunamu ng'ate niwo osinga. So right now, Doctor, you are most welcome ku Baba TV program tumusaka ekibumba. Buzaako abali kulaba Baba TV. Nsanyuse nnyo nate okubaako ku program ya tumusake amanyi nze Wilsongs Muwanguzi, Pastor Doctor. Yes. Yeah. Musumba Wilsongs Muwanguzi. Makati amautuloza pastor mulala Musumba Doctor. Last time bwe twalina ewano twamuletanga omwembi. Today aidire mu kiti ekindi ng'omusumba nga pastor. Yes, Musumba, twinonole ku osumba kanisa ki. Tell us about yourself as a pastor. Yeah, I pastor Great Thinkers Church at Kasenge, Katale Kasenge. Okay. And we are Seguku Katale Kasenge, Ntebe Road. Okay. And we are opening up another one on Bombo Road, Jokolera. Wow. It is at Jokolera Bombo Road there. Abamanyi ku Watindo, Ochamira Watindo. Yeah. Glory be to God. Yeah. We are going to be pastoring them. Okay. Tugenda choose administration. Tugenda kuba yem. Okay. Today abambali like that. Yeah. The same team. Very right. Yes. Mwebali kuweereza, mwebali tuwulira kigambo. Kama tumwebazanyo. Banaye twagala kumanya. Gwe tewava mu ggulu n'otuuka n'obeera nti kati Pastor Dr. Wilsongs Muwanguzi twagala tulabe ovudde otya emabega eno yonna ng'oweereza Katonda. Nina mutabani wange eyankubidde essimu okuva e Tanzania eggulo. Yali mutabani wo gwa my spiritual son. Okay. We used to be together. Kati yena business nemulyawo n'agenda akoze business naye okuyitibwa kintu kyewuunyisa. Yes. Ng'ebyobuweereza alinga ayagala obiteekawa. Yabadde ankubira nga muzeeyi after many years omwaka ogwedde nakubwa nnyo naye nga Katonda annumiriza ngamba nkome omuweereze. Yali yafudde Jonah. Weebale nnyo. Na komawo nangamba kati nkube badde tukube nako ningamba oti omwana wange obwe buki bwe buweereza. Lwaki nsoose n'ekyo obulamu bwange nange bwe butyo bwe bwali. It's been a journey. Na olokuka 9 mwena
kyenda mwena bwendokoka ndokokera ku clock tower kamsoken tudeke mabega olokuse kyenda mwena naye ogenze okula okulide mu buweereza okulide mu family efaanana etya ozze oweereza otya kuweereza kwange taata wange yali muweereza be batandika kanisa ya Faith Arena obe bamukuba kuba members aba bakadde kanisa ki Faith Arena eya mugenzi Paulo Musulao ekabowa bajimanyi kati ate wafiiridde omwaka oguwedde namuzise afudde ye mukadde yomukuba akadde abawere omusumba w'abakadde ku Seguku Worship Center ekyanisa gye bayita Yesu akwagala vaani ezo za Yesu akwagala so kati nkulidde mu kanisa nga ndaba bazayi bange gye baweerezaamu ate nga nange ndi muweereza kakati nze obulamu bwange naye kyewuunyisa ne bwe mwana wa muweereza kandi bw'aba asazeewo okuyita ayina by'aba ayagala akuyiseemu okutendeka byetwagala okulaba ebyo tulabe akuyisa ki okutuuka wano kuba kati omuntu alaba kati alaba onyirira alaba embeera gy'olimu tugiyite ennaku zino good life alaba nga oli mu good life naye twagala tumanye nti omusumba Wilson Muwanguzi ku ssomero yayitamu atya ng'aweereza Katonda ng'ate n'ensi naye eba ekulinze ku ssomero nfatu kitwa kwa nga bwoyogedde kwali nnyo mu ssomero Mityana Secondary School Namukozi abantu bonna abamanyi essomero lya Mityana Secondary School Namukozi bamanyi nti nze nali papa wa Scripture Union okuva mu senior 1 paka senior 6 kati senior 1 paka senior 6 nkozi obwa papa naye wali okoze ku bwa papa ng'ofuka ku buliri ng'okoze obwa papa wenna wenojjudde oluwumu eno osabira abantu bawona waliwo ebintu simanyi I don't know sometimes waliwo ebintu ebijja bikutuukako naye nga to be nobeera humiliated Bible erina kiwegamba nti though he was a son of God he was humbled through the things he went through ebintu bye tuyitamu bituhambulinga nnyo kugamba togaana okuweereza Mukama gwe papa bonna bakuyita naye n'oyita mu mbeera eri humiliating abaana bwe bakuŋoolera okitegeera ne bakusekerera weebale nnyo oyogedde ku kyokufuka ku buli I have a son is called Wisdom abadde mu boarding naye yava waka abadde tafuka bwatuuka ku ssomero sitaani n'amujogako he's this kind of proud n'atandika okufuka ku buli tugenda otuuka ku ssomero omujjayo nga hanga n'omufaliso baakyusa gino gye bateekako ebijira kye bitafuka tugenda okudda waka afuka tugamba Wisdom what happened gamba mami I don't know I started susuling I said okay do you know that this is the devil's work but there is a way I talk to him nemugamba sitani yagala kuswaza but you can pray yourself and deliver yourself mwani atula mu prayer altar nasaba ne delivering and sitani yali yagala muswaza era tewali kyantowaza maaso ga Katonda n'okusaba ng'ebyo kubanga sitani yaga nnyo okwambula ekitiibwa kyo kugamba obulamu bwonna nabuyitamu obeera humiliated kakati egyo myaka gyaddako okufuka okulekedde otya n'olumu lukuvuddeko lutya kusaba kati nze story yange yali yeewuunyisa nagenda nasiibanga nnyo n'okusaba kati ne time neetuuka nga buli mwana ajja mu siniano emu ku briefing gye basooka obbawa tulina pastor wano yasiiba yali agenda kufa temusiiba nnyo bwe mutyo kugamba ani yali asiiba gwe nze I used to fast so much and to pray Mukama nkozese mulembe gwange nnyo. Did it work? Oh my dear, it is working. That's why God is using me exactly. I lifted up yes. here right now. Yeah. So mu baana abatuukangaawo it's you who used to go and brief them oba abasomesa bwe baali babriefinga teachers what are the good things you wakola what as in like ebyalabikawo because I know that there is always an immediate response from God immediately. Revival hit the school. Anyone who was in Mityana says from 1996 to 2002 can witness. Most of them are pastors, most of them are great men and women of God. They are all over. What happened? At one time, it started as a revival because I had declared a 21 days of prayer and fasting. It was revival. And we were school? Yeah. No. You alone? It started as a scripture union. And while we were praying on the last day, the Holy Spirit hit the school. This is what happened. Obudde twabuyisa obogenda mu preps.
the first prefect that came to point at us to say go to there, he was hit under the power of God and started speaking in tongues. The second one, it happened. The third one, it happened. The fourth one, it happened. Great revival. Now, abana bonna, they were unconscious. You see, we are praying, God. Everybody was down. I'm telling you, we were praying and saying, now that one brought news to the whole school, the entire school. That now the teachers started coming. The first teacher called Mr. Godfrey no one believed it. As I talk right now, he's a pastor. He was called Mr. Godfrey Ntubiro asomesa ku Makelo College awo. Mr. Godfrey Ntubiro yajja n'emigo n'atandika okuba abaana abali slain under the power naye nga tebategeera nga bali mu cabin. It was too much. N'abakuba emigo ate nga amanyi. As I talk, not nga abaana, they are just taken up by the Holy Spirit, and I felt it because we had joined hands. Nageno kula amani ga katonda gatali gabujo ganvamu gabuna abana bona everyone ngendo okutenga longa buli omu, and we are many in a place called Valley. Buli omu ekifecho bachimanyi, it's a place of prayer. Chirimitiana secondary school na mukozi abachita Valley. So yena jana akuba abana nakuba migo najimenyeka naddayo nagenda nakowa nga tewali n'omwakyuka mukyali mukola. Owokubiri najja Mr. Commander. Right now he's a headmaster in a Sunday school, but I'm transferring. Najja nambuuza. Yes. Pastor was, what is happening? Omanche namudamu. I don't know. Because I was too overwhelmed by what was happening. Na yeche nzijukire kintu kimu nenkwata Omari, my son there in Tanzania, nemugamba tutandika okusaba, Lord stop here. Have you ever prayed God stop here? Oyo nemugamba God netandika okusaba a prayer this, God stop here, God stop here. Batutandise okuza bagana tugo, yes. God stop here. God stop here, because we couldn't explain how God is working. Amen. And that was the beginning of the whole school changing. Abana ne balokuka nnyo. Abana ne balokuka abali stubborn, buli omu yali amanyi mu ssomero. Oh, abasomesa as I talk. Mr. Godfrey Ntubiro is a pastor. Through you. Oh, ye yakuba emigo. Wow. He's a pastor. He's a pastor. And I believe wherever he is, he remembered it was a great one. So many Pabavao right now who are pastors. And that's how God does his things. That power they experienced, they were like, this is unusual. Webale nnyo katonda alina ebintu byakola ate aleeta obubonero obutasobola kweganika. Jjukira akabono ke yaleeta omuliro. Webale nnyo oyinza okwegaana omuliro gwe musa oguzze mu maaso go. Webale nnyo ng'obadde togulabye. Webale nnyo oli kulaba teguli kwokya naye ate nga gwe. Webale nnyo nti those are some of the encounters we experienced. Era katonda n'akola nnyo tekyakoma mu ssomero. May I tell you, abaana bangi babagoba, abazadde bangi abamanya erinnya lyange nga buli omu bw'ajja ku ssomero mu vidi babuuza who is Wasu. Bagoba baki? Anti abamu nga bagamba nti abaana katubakyuse tubajje mu ssomero, omwana gwe bayita Wasu atoononedde abaki. Kati nga balowooza obateese mu mizimu. Too much God, too much. Abaana bali mu kwogera nnimi, abaana bali mu kusaba all the time. It was too much. Some of them were Muslim. Mwali musoma wakati musoma? Twali tusoma. Nze nafuna first grade. Wow. Yeah. Nti oyo Omari gwe njogerako was a Muslim ng'ava ku mutajazaawo ekibuli n'alokoka. Amen. Abaana abasiraamu abaloka baali bangi. Awo nga tebasobola kukuleka abazadde. Webale nnyo. Oyo bwe yalokoka n'avaawo n'ajja yiganga high. Yiganga high ne bankubira n'enzija. N'ajjanga mugenyi. Kumbe bwe yajja akoze revival ate kati ampise. Abala ne bagenda e Rubiri SS. N'enzija nayo ne babagobayo nga revival bana abalokoka eno baakitamuza eri kati nga balina oyita papa waabwe omulala Hilda najja ku Sure High nengendayo. The same happened, the power. Newulira bana abava Emityana SS ne bagenda ekibibi SS. Kibibi ze Muslim school. Akapapula nkayina nga bonna bakyankalanyiza abasiraamu ne bakola list babawanika ne babagobayo naye nga olwongenzeeyo. That is what happened. It was the same results. Exactly. So our kind of life from bulamu bwaffe nga tunoonya Mukama was about God using us and us being vessels ebibya byasobola okukozesa mulembe guno. It was a life of prayer. It was a life of seeking God and wanting to be used of Him and nothing else.
Yeah. That was great. Kati bwe tuba tuzeeko side zeno obadde oli muyimbi obadde okikwasaganya okya being a pastor at the same time okuyimba ngo oweereza Katonda. Yeah, obulamu bwawe bwonna obw'okuweereza kyetumanyi nti oli waba ng'ayimba ng'ate musumba aleka ekyokuyimba nadda ku busumba naye ate gwe buli kimu omubuweereza nga pastor you're high okuweereza ng'omuyimbi you're high ate kati ne family nayo nebeerawo. Ndowooza njasooka ndebaza Katonda kimu ku bye nasooka okukola nafuula okuyimba part of me whether pastor or what wonna okuyimba is part of me kubanga nagikozesa nnyo as a weapon ne mu ssomero nga nsinza Mukama nsinza ddala ebyamagono ebibaawo even blind eyes ndabyeko ku blind eyes open when I'm worshiping so ekintu kyolabye nga kikodde ku results kizibu nnyo okuvaamu n'okuvaako akati I make worship my priority even at church. That's why I have that music label called the Wilsongs. Kubanga njanyo kulaba era music group yo mu church wa firana it is called Wilsongs kugamba to maintain the worship element in the music. Kati mbade sufinyi ekyokubiri omukyala wange antegeera nnyo and she supports much me being a worshipper. Kati I'm a worship pastor. Era nze music mu church is a very great priority mwagala nnyo because I know music has taken me far and it is part of me bwe mba sisinziza Mukama mba mpulira nga luwe ekibulawo munze newe mba mbulidde enjiri. Yes, nga tuteekateeka ogenda mu break waliwo kyenjagadde okumanya musumba olitubulira just byamagere ebyo byobadde ng'oyitamu oweereza Katonda when you're still that was ebyamagere bya happening nga oli mu senior 1 senior up senior 4 or up senior 6 all through my senior 1 up to senior 5 senior 6 it has been constant abasomesa baatuuka ne ba nganze ninganga musomesa ku ssomero. Kateketeke tugende break ogenda bwe tukomawo njagala otuweko the other side kuba kati jjukira wali muvubuka oli w'amaanyi but there are two sides waliwo side ya omuvubuka kabuvubuka oyo wakikwasaganya otya ate ng'eno ogira ki oweereza kubanga n'abawala baaliwo abasomesa baaliwo ate wakati wali w'amaanyi tujja kukomawo tunyumizeeko twatambula nga tuweereza Katonda mubeera oti naye program tumusaake ekibumba nze ekisambira ddala n'omusumba pastor Wilsongs Muwanguzi omwembi ate nga musumba ate nga muzaire alitukobera engeri gy'atambuliremu okuba ng'aweereza Katonda niwe wena ali kubanga oli kubona munnange oyinza okuba oli kubita mu mbeera oti naye ng'oli kulwana atukobere one of his son nti yali alumwika afunye ssente nningi ate ebintu binenge gye bijjire nga bimukuba and is coming back he wanted to act like Jonah aye kunkomero is coming back iwe oli kubita mu mbeera ki kati kye break then we tunaba tuize tandikirawo. Yes, well. Isukayo mu break entoneyo program tumusake kajira mu maiso tujira okuwumula nga tuli kubuuza omusumba Wilsongs Muwanguzi yagemaganya ati abuvubuka kubanga munange omubiri gwonna gwetaagisa okuva mu senior 1 paka senior 6 eri ebintu ebijanga bi developinga mu muvubuka nga owulira oyenda kino oyenda ebinako notukose ebigambo eswaga oyenda okwaneku oyenda obenga olina kino obenga okuba ku muziki ye ng'omusumba by that time yali ebisatya kyemu ku byenzudde waliwo ebiro Katonda wakweka nzijukira nali ndidinga group bali bagiyita the Lions Lord fearing intercessors obedience nearer to God the Lions all we did was we got lost in God and I want somebody anotinga aliyeyo nti twabula mu Katonda we disappeared in God. One of the things the chat yamba okudisappear everything of yours was surrounding God. We were simply praying. I remember making a prayer. Some people remember it. God, kill my biological senses until the right time comes. Sumba. Yeah. Really? Yeah. Kill. walina ekyo kyali kikulimu kati ate bana abalala bo bali batya kubanga kati waliwo nze waliwo by then when I turn kokulokoka nga waliwo wenda banga bano basabanya ate ne bayitira ne bayitira ne mpuliranga nga nga mutima muliyo kati fe abo benyine fe twanyizanga aba fe twakisukulumya in our times fe twakisukulumyanga kati omanyi omulaba ayagala nnyo okwefunza emyaka egyo nze challenge eyo nawasiriza ku myaka 3 naye mu kutuuka okuwasa it was even a struggle because I had told God to kill my biological senses until the right time comes.
Did your senses die? I don't know, but how do I know? Between 1 up to 30. Omuwala gwentandika okwegomba ye mukyala wange kati. Yes. Waliwawe yali yajja. I'm telling you, and I think these things work. Yes. They work maybe. Nti I was too much lost in God. In fact, ekintu kyanyamba nnyo. There was stage ng'olinga omusiru, ng'olinga ali dormant. Naye when banga agolokoka ntandika okukola ki ate wentandika okuwasiza. Akakapya kankoledde. Yes. Baba TV. Tell God to kill your senses. Yes. Nga byolaba naye ng'olaba nga olaba naye nga ate tolaba. Yes. Nga bya Katonda byolaba. Yeah. I was too busy. Era abawala abasinga abawala bajjanga nnyo banjendi. Naye ndowooza naba. Let me tell you, omuwala eyandibadde nga gwe nandibadde nzijanga nfuna. Ye yandikuŋŋanja kati nganze ndi serious. Later ngamba nti kati mbanga ayagala okuba nga amukkiriza. Era kyovola bwe yamala okuva mu bulamu bwange bw'ati. Nze kwe kuopeninga ate mbanga adda mu senses mbenga amukkiriza nga buli jandiko ate ye nankyawa naye aw'ensonga agamba I was too serious for him for her nali simufaako nga sibiriiko naye ate batugamba era kugomuza abasumba abasinga obungi ne mu marriage that thing is happening mugenda ne mudda nnyo we Katonda ne mwerabira ate abakyala and that is a problem era ekyo kiba kizibu byotali tukkiriza ng'omusumba. You are very right. It can be a problem if bw'okyongerayo ne maka nendezo na Katonda ngeji yasumula my biological senses and was ebyange. Your parents nemikwano jonga tebabuzaako ne musumba. They complained. Maybe there is a problem. They complained. You are very right. Era na senga wange omuye nga bannemeddeko nnyo. Natuuka ne mbagamba mbufumbe lyo kalungi ki. Omu ne mugamba. Kati basenga bali bakugamba ki? Ay. Nga bandiko bangamba ye oyo mwana what is wrong with you? Era ne ntuuka ne nagamba taata wange nze siriwasa. Siriwasa not now. Kwegamba nga ndabira ddala okuwasa kwa maaso. When the time came, my eyes opened to the real wife right now that I have, who is my wife. Era nze bingi nnyo ebintu bineewuunya ebigenda maaso mubiraba ku TV nga nabuza ne kino gyekiri tubulireko oba mkitenga logic oba kiki ekiri awo ekyamagero nti omukyala gwofunye as in like waliwo bagamba nti nze wange yamundaze Katonda yamundaga oba nze yandaga tunyonyoleko kawo biblically nze wange teyamundaga naye bwe namulaba walina amaanyi gali manyi gamba nali namukusaba nakusiiba omanyi bwe nali nsaba Mukama help me, make me a solutionist to this world. Edobozi nelija jendi nelingamba, you can't be a solution to everything in this world as you are praying. Ngamba, for example, the married, you can't be a solution to the married because you're not married. Kati edobozi eli ngabwe naliwulira. In fact, after that fasting, ebintu byange bya happening exactly, bya happening very immediate. When nava mu kusiba okwo n'okusaba, that is when I sensed ekijanga kyalaminga munze senses zange ne openness yange nawe bibikuka ate immediate amaaso gange ne gamanya nti oyo alina okuba mukyala wange. So that's how it happened. So ati nalinga naye nga yalinga y'omu ku baana abaalinga muki bwe twanga tukolere weebale nnyo nze amaaso ge wegabi baalinga bangi naye amaaso ga straight ne gadduka ku oyo era badabala tebaite omayitu terobera n'entalo nga bakyala nemwekuba mukyala wange bwe mulaba twamala emyaka 8 mu courtship abalala bo tebaliyo nga tebalwana twalwawo nga tetumanyi na kikyakola in courtship because bwe mwana ne mugamba nti nkwagala nti oba kiki yamala omwaka mulamba na disappear nga nange ndi ku byange nga twali no one was calling each other one fuluya kuddamu nali namutwalako ewaka twametinga ng'omusumba Paul Musula kati nga eringa center yaffe so kolo najja ate nali siriwo after full young without hearing from each other ne bangamba badde n'omugenyi wano kati okukomawo okwe wentandika okutegerera ddala nti I think this is going to be my what? My wife. That was great. Yeah. Kati musumba obuweereza obutandise otya okubeera nti kati oli independent ofunye church mutandise muteko kati biri byali byasomero byetubaddeko naye otandise otya okuyingira nti kati nawo neetaagisa echurch era ino okubeera wanero obifunye otya 2007 ntandika ministry not church era ministry eyo nga waka tugitandikira wa muzeeyi wange Salongo Robert Situ now the late
awo ebunamwaya Lubowa. Church. Osobola okubanga oyina ministry ngoweereza Katonda naye nga tolina church. You see, church has dynamics ezeewunyisa. Kitegeeza ogenda kubaawo on a daily basis ku lw'abantu ne ku Sunday obayite services babe nga bakola ki. Naye for us we are doing ministry, we tutambula tugenda ntubulira enjiri, we tukuŋŋaana ntusabako, kugamba we are erimu ka freelance I should say ministry. Tetwali nnyo target nti we are doing church no. Yeah. Naye ekya church era nalwawo nnyo for some good years nga we are doing ministry. Ekya church, can you imagine twatuka ntuzimba church tumaze omwaka mulamba nga tutugisabiramu because ministry was too much. Twagilaunching just this year. The whole of 2022 the church was there. Wano wapye wafe nenga tetulagisabira nga tubuza Katonda for direction. It is on this Christmas that we started the official services. And now we are attending church all along. Abantu bajja tukumya ebyoto nga abantu bajja kusabira olusi wange waka ne tukyusa ebyoto different places tusabiddeko mu Ndeeba one of our members. That's how life was. We tuva springboard we tuva ne tugenda tubulya enjiri eno nyimba music ministries going on. And a lot of other things about ministry. Did you hear of any word or any call from God that you're meant to be a pastor? No. Flowing from childhood. Thank you very much. And I keep telling people I've never had any voice to tell me be a pastor. Yeah, but sometimes God is sign of calling you to do something. He comes through ability. You automatically feel the grace and the ability to do. You see, many people are waiting for the voice, but yet God has come through the ability to do it and the grace to do it. He wants you to start doing it, then you start seeing what He can do in you. Exactly. Results when you start to do something. I've written a book called Signs of God is Called to Preach. You see, one of the things I've discovered is beyond a voice. What are those signs which are in? Very many, like the ability. Bible gamba nti obonno buno bunagendanga n'abo abakola baki. Sometimes God will go through signs. You see, there are signs that will come. The ability to speak, abantu ng'egye bakuleteramu ebizibu byabwe n'obisolvingamu. You see, the way people gather around you and yes. So I don't know, normally they're even testifying. Exactly. Just so that, even though God is not talking to you directly, but what you are doing and you also feel you have it. You have to feel it. Era abasinga obungi bamanyi okwesiba olina agamba nze ndi musumba naye nga ate ebintu byolikola tolina kuba musumba nga you've been called to do something specifically. So not only hearing the voice nga tugamba nti God is calling Katonda yakuita, God will tell you, Diana, come here, I want you to come and minister at Baba TV. By the way, nange yosabi ulidebe. I found myself ba professor nga alikuwa banga nti ogenda kuba simubulizi naye ogenda kuba mwogezi nenga nze sibimanyi. And you are good. Nga sibimanyi nenga I'm finding myself now I'm ministering so okubulira nkola bwenti. So God will not just come to you and tell you, Diana, I've called you, go and start doing this ministry. Go and start doing it. People should stop tagging God on a voice. Yes, your ability, and you are doing the good thing and there are results out of it. That is what you have to go with. Exactly. So kati musumba enyimba ogezo ziyimba nane enyimba nange nzetagisa de tuli eri musumba nero sigalo oyimba tubulireke enyimba olina nyimba nga meka. Many. Right now in the studio ndi mukole enyimba 10. Right now. Yeah. Those are 10 albums. 2023 September, I'm doing a celebration of 10 years of Wilsongs launch and a book launch on worship. Naye nyimba nyingi nyo abantu ze baagala nafunyenze wempita ngenda leka sitani yetuge ngenda lelo kubotola ngenda kachive chinze ngenda bwemba ntenda tendereza Yesu ntendereza Yesu nenda la nsala okuyimuse ngeza genda kugamba nsirika soko luyimbo olo nsala okuyimba. Okay. The Holy Spirit is in control. Nsala okuyimuse linyalyo nsala okuyimuse linyalyo
erinnya lyo nga bendera mu bbanga nsalawo okuyimusa erinnya lyo. Wow, glory be to God. Banange mukama ne walotukana ulya nogawa naye nango banyimbeyo ko bakole wenti naye that was so great. By the olwelimu ku nnyimba zempulira nga bwemba ndiwulidde omanyi nga waliwo abantu abayimba ennyimba naye notawulira mu mwoyo. You don't feel the spirit. Ne wabeera oluyimba omuntu lwowulira nga lulimu ki lulimu omwoyo. So mukama ayongera okuyimusa. I so delighted. Kati ennyimba zonna olinawo nga mmeka? So far nina ne album endala eziri out ziri bbiri sinazifulumya mu public. Anti kati olwawo wakati ezo ennyimba zonna tugenda how should I say consume them tugenda ziwuliza kyo tuzimaleyo. Exactly. You see we njanje kintu bayita overflow nga sigwayo. For example myaka I've never done a launch but my songs are all over. Are we expecting anything? You should. When is that? This year, this is a new year. 2023 September. And I'm going to make it as a tour. I want district per district. Tukulize jinja. Nzije jinja. Diana nzija. Jinja abantu be jinja mwena abanyumira music wange. Yes. Tugenda kujja. I'm already in talks. I'm in preparations. Enyabo. Mukama akugulire kubanga it is going to be massive. Very much because abantu njabeteke I want to launch wisdom. Amagezi ekiche kinfudde kyendi. So nina kubantambula n'ekitabo bakiyita Heartless Praise, Worthless Praise, the Heart and Art of Worship. Njagunye okureleasinga omutima gw'okusinza abayimbi bonna abasinza bonna abawulanga abanyumirwa ennyimba zange zibawo omukisa tewali linnya n'endala when I have you nyingi nnyo bonna njagala kureleasinga na kulaunchinga kitabo kyange kya worship mbawulire ebyama ebinfudde ekyo kyendi. Ennyabo mulabi wa Baba TV yagala mulekerayo liyimba ki? Is this a beautiful Sunday? Awatali kisa kye mu nsi eno. Tulaba bino byonna nga mbyogera. Awatali kisa ky'omu nsi eno bye tupatikana biba tebikola. Kisa ky'omu nsi eno bye tupatikana biba tebikola. Ne bw'opanga ogendeko e Bulaaya awatali kisa ky'oviiramu awo. That's the song. Yes, nga tulukumaliriza. Tuwe ku kigambo omulabi wa Baba TV kyandetagisiza okulabako kuba kati embeera egenzeyo no. Last time I was watching some ka video ng'omwana muto nenga alina engeri gyali kwekolamu ebitando things byatambula nnyo ku TikTok kwegamba this is January. Abazadde sente ze bazirina abaana bali kwekola ebintu social media efuuse social media tuwe ekigambo. Abazadde gyenye okudda ebintu byonna ebisinga bitambula ku upbringing. Bible egamba nti sula omuggo n'omwana ate negamba nti raise up a child in the way he should grow so that raise up a child in the way nti bwakula ekkubo ly'omusomeseza talirivaamu. You see bw'olaba omwana agwenga astray omanya waliwo gaapu etaazibwa waliwo kyataasomesebwa waliwo ekitamulungamizibwamu. Abaana batabuse nnyo TikTok eringa TikTok n'abazadde tubadde nnyo free ffe tubawa amasimu tubagulidde ebintu ebyo gadgets ezo zetaaga control abaana tusobole bakuma mu kkubo egolokofu in the right way balina otambuliramu bwe batuuka okukula balina oddivaamu. Emirembe ne bwe gikyuka bitya omwana ono gwe wakwata n'omutraining nti alina tambula bw'ati tagenda kyuka na mulembe wabula agenda na values ezo ze wamuteekamu muye kubanga values don't change. Technology can change. Yeah, values don't change. There was a parent, one of my friends, Gwenjagala nyo, Gashumba. Yabudena ajana mwalawe na eka filekele mukama ya namanya. Ngowulira pain ye y'obuzadde. Usoba tuse ku kamera. Amina nyo. Sivule. Amina. Yeah, sivula bali kwa Baba TV. Nsanyuse nnyo kuba wano ku program tumusake Kibumba. Tumutendereze. Is it the meaning? Tumutendeze Kibumba. Mbagala nnyo abantu bonna abalabi ba program eno. Diana webale nnyo management. Oh, so wonderful mukama abampere nnyo omukisa. Happy New Year. God bless you. Yes, Happy New Year too. Thank you so much okubanti oide watulambulaku. Yes, mulimu betu invitinga betu around, but at least whenever I call upon you, there is always a need.
So thank you so much mukama akwirize ali kubona Baba TV program tumusake Kipumba. We are still going on nkaja maiso bingi na byendi kuleta ka tuje ku break then tuile tovao.